Abakungu bazona ko regulo bagenze mbunje Kachungu agwata town council mu district ye Dokolo okuziika omulamuzi awera opio abadde wa kkooti ensukkulumu. God had gifted us with Ben Washa and also Justice Ruby. President Museveni atenderezza omugenzi mu baka bwa musomeddwa omyuka we retired Major Jessica Lupo nga yamwogeddeko nga baddakola obuteebalira. The country is mourning the loss of a long-serving and patriotic judicial officer. Alipo mubaka bwe yakubiriza abantu mu kitundu ekyo kubeera abakozi basobole okugoba obwavu mu maka gaabwe ate batwale n'abaana ku masomero ekimu ku bintu omugenzi yadde ayayanira. I request all of us to take our children to school, boy children, girl children, children with disability. Sabalamuzi Alfonso wenye dolo mugenzi yamwogeddeko ng'abadde omwegendereza era ng'emulamuzi wa kkooti ensukkulumu asoose okuziikibwa mu bitiibwa. Honorable Justice Ruby Awere Opio is the first judicial officer since Uganda became a country to be given a state funeral. Kaya nukuda baka wavera ngoa. Awadi watikiza necha kwa gala mtawani wa mugenzi okulinyisi wa madala. Ngadolo yawa nukudente vitiba tewavi gabida kumukeka. Yakala ino kusoko kubikulirida. And I do pray that one of the children of Justice Opio Awere should climb up and become a judge, a justice and end up for children. Now it will never be given on a single platter. He has to earn it. And an icon of justice. He was a defender of the rule of law. Bamukubidde mizinga n'oluvannyuma ku saa 10:15 omubiri gwe ne gulamizibwa mu nyumba ye y'oluberera. Buru dohi buru apua dohi apua mungwano gena tirani. Hadison Apunyo yakusakidde eggulire lino.